kanyomero kaffe akati no baddo chimanyi wano ku KTV naye kwebaza okubanga ogye kumirako America ng'olunaku olw'enkya eyolekera okulonda omukulembeze waayo olwaleero okuleetedde ebimu ku bintu eby'enjawulo ebyewuunyisa ku bakulembeze abazze bafuga America nga muno mwe tugenda n'okulabira eyali omukulembeze wa America eyakwatibwa ab'ebyokwerinda ensi ya America bukyanga etondwawo yakafugibwa abakulembeze abawuli eddala nda mu mukaaga nga kwabo we twogerera abataano be bakyali abalamu nga kuno kwe kuli Jimmy Carter eyafuga America okuva mwaka gwa 1977 paka mu mwaka gwa 1981 nga we twogerera aweza emyaka 10 egy'obukulu omulala ye Bill Clinton eyali omukulembeze wa America okuviira ddala mwaka gwa 1993 paka mwaka gwa 2001 nga we twogerera aweza emyaka 78 egy'obukulu ng'omulala ku bakyali abalamu ye George Walker Bush eyali omukulembeze wa America okuviira ddala mwaka gwa 2001 okutuusa mwaka gwa 2009 nga we twogerera naye alina emyaka 78 omulala ye Barack Hussein Obama omuddugavu yasooka okufuga America nga yali mukulembeze okuviira ddala mwaka gwa 2009 okutuusiza ddala mwaka gwa 2017 nga we twogerera alina emyaka 63 omulala gwe tutayinza kumuyisa maaso nga yalina emulwokaano olw'okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze ye Donald John Trump nga alina emyaka 78 egy'obukulu yaliko omukulembeze wa America ng'ono yeyaddira Barack Obama mu bigere nga tutunuulira ebimu ku byafaayo ebikwata ku baliko abakulembeze ba America ogenda kuzikiriza tutandike ne Ronald Reagan eyali pulezidenti wa America ow'40 ono nga tannagenda mu ntebe y'obukulembeze yasooka kukola mulimu ogw'okutaasa obulamu bw'abantu ababeera ku mazzi bwe yakolera emyaka 7 n'abeerako omwogezi w'omuzannyo gw'omupiira eyo gye yava ne yeegatta mu kuzannya sineema ng'ono yalabikira mu firimu eziwera ddala 53 nga ne gye yasembayo okuzannya yeyitibwa The Killers awo ne we yava ne yeegatta mu by'obufuzi oyo ng'omutadde wabbali katutunulye ku mukulembeze James Buchanan ng'ono ye pulezidenti ow'15 okufuga America nga mu byafaayo bya America ye mukulembeze yekka akyasoose okubeeramu eyo entebe nga talina mukyala jjukira pulezidenti yenna mukyala we yabeera First Lady kino nno kyandikulowoozesa nti yafuga America nga talina First Lady ono muwala we yali amuyita kojja muyite Harriet Rebecca Lane Johnston ye yakolanga First Lady ng'omulabi wa KTV omukulembeze omulala gwe njagala tutunuulire ye mukulembeze mu America mu byafaayo akyasinze okufugira ekiseera ekitono ng'ono ye pulezidenti ow'omwenda okufuga America njogera ku William Henry Harrison ng'ono entebe y'obukulembeze yagimalamu ennaka 32 zokka bwe kutyo n'apapula mu bwensi olw'olumbe olwali n'omubala embiriizi era bwe kutyo mu byafaayo bya America n'afuuka omukulembeze yasookera ddala okufiira mu ntebe omulabi wa KTV nga nkwerekereza katusembye nga yali omukulembeze wa America ow'18 njogera ku Ulysses Grant ono ng'ebyafaayo bye byewuunyisa olw'okuba we yali ng'akyali mu ofiisi yakwatibwa ow'ebyokwerinda ng'amulanga okuvuga endiima ono pulezidenti Grant mu byafaayo yakwatibwa enfunda eziwera ddala 3 olw'okuvuga embalaasi y'endiima nga kye kidduka kye yatambulirangako ng'emirundi ebiri yakwatibwa mu mwaka gwa 1986 olwonno ogw'okusatu n'akwatibwa ng'ali mu ofiisi kyentegeeza nga ye pulezidenti mu mwaka gwa 1972 ng'omusajja ayogerwako ate erya ntama eyakwata eyali omukulembeze ye yali omusirikale eyali ayitibwa William H. West newankubadde ng'olupapula lw'amawulire olwa Washington lwayongera okukakasa nti pulezidenti we yakwatibwa teyatwalibwa ku poliisi asigadde Profesa Brent Kirangwa KTV amalindirire.